Tuline bivuru bya mirundi egi njagala nabyo bikoneko. Tuline ekivuru ekitegekeddwa abitekisi wano enkuuka tulina n'ekivuru ekyali yeni skin. Naye abantu bali mu kusika muggwa bali mu kulwanagana. Embwa akakasajja bakagulumiga bajja kateekawo awo. Bayinza n'okasimbawo. Embwa yennyini amazi. Ekuriyesho njaka kuba paka. Bakalowooza mbubaumanyi waliwo omusajja omusiru. Naye omusajja ono. Badoma abasajja bano badoma omusajja yali musiro yabuuza munne nti owaye wayitawo gagawala nti mumwanyi nepamba nalyokadduka ngaayita mumwanyi kati bano balowooza nti bwebwaini nti kuyimba ino mbwa aliyeni sikini mbwa mbwa yenyini which is being groomed up baliwa waliwa bamugurumira bakalire mu sente bukamanyi badira gunde baziga batekaga batikite mbwa baliyo banji kali kereze mukagenda kubera na chevu ania gwe mbwa bwogende na chevu kai ko kayimba chi zisimanya city of danger the city of danger city what is there are you tasking your head nja kubuvuma bwowolo bwo nabwe batuletera mbera kaje kwa president kati bali mu muteka te eh bale to bugugu bwabo baloza abaganda tuli mukalete nkakube muri taka sajja konka penka malewo chechivuru chino chatesetese ye anti omanyi abo na bakusaze echechivuru se muba senti bagende wa museveni bayingirira bwerere ne kalego rutwe akabukede ne kawandi ala in skin ya yugumiza bya bwiri timuli senti taina ja yugumiza tewali agenda wako mbwa bubwa ne kalego rutwe ne kalego njabu kubambu malewo ne kade kulwanyisa abitekisi abitekisi ngamulwanyisa atia tiri bajja kabale kakangamali kasoma chimu soka mukabuze kasoma chi kasoma mujiji kapicha ako embo bubwa kati bale woza mukaso ro kusula bubi wayini bubi wayini na ye yasanga chivunze wali wo mukaso gokwana ngabaya mutawanyada nobe nanya bubi yovola ba yes yovola ba ndi omusajja bwakwana tafa ku mukazi omusajja yinzo kukwa omukazi yinzo mukwa ni emyaka aga abiri no musanga mumbera baya mukubyo baya yes naga nacho nji kumira kanange kanji kape yes ofuliro mukisa kwega mbina kubebekereza yes. Kuvua kagati you must study ya kukwana ya gadde obabu to full situation ji study full as abasom ndi omukazi onanja kalobata anjakala Obana musanzali fula switch. Bwaba yakwagaza busungu. Kakati Bobby Wine yasang chali chivumo. Bobby Wine chivuma eri mu 7. Abaganda bwetu batwagala kuvuma mukulembeze bwetu kola. Mukola mutya? Kuvuma kiba chivumo. Bobby Wine chogamba chivumo. Abatunga ba mwagala kufuma. Amuteringe iyo abaganda bwetu kola. Nti sempija ya muwangula yali makanika. Yali wa welding. Awangula atia minister. Chivumo. Nti miinge ya muwangula. Yali driver we echo chivumo yawangula amiri ya chambadde akakavubuka chivumo amiri yakomeba demba mukube amiri yakomawo bwakoma wala be bajja mukuba yash bomuongele ba mukube Museveni bwanabata natereza bintu bya baganda si federal kutu kulema kutu bako bintu bya fe nyanja nuni kutu bako magonde amata omuntu omuntu okatwala ne batulumba kutaka ne batulumba wa bajja muongera bajjo kumwongera eh oja kulaba atata libi kubiwaini ngamu bya mutadde kutta kakata yeni skin go baleta ya lwaji eh yombwa yabwe mbwe nafuyani bobi wayini bagayinti bayimbi be balonda si bayimbi ne bakole tune bam 7 ne bakabira kom 7 ne bakabira nze nagana eyo group sigiberam amwani interekicho maga de myaka 10 ya kulwane 10 emirala nti bali damu kunkozesa kunya mukunyalamu kangende wafe ntule ninga tebaniye demu ndo mukadde mwaniemu kuba strategy yo mukaba daga nja kujja yo mwiri nido ai name sango jeje yaza ja ino kutunka na jo atunke na jo recording is where ziri kati yeye ali alowoza mbwa ja kunia ai le recording sindu ngasindu fuchi sindu fuchi ntufu ze nyini teziri ko kwa taiza kunuru kwa mulenzi gwe ntufu ze nyini bidde miaka 10 arabye ko jemfiridwa kakati ono Ronald Mayinja yena yicha mutote wali ni skin batandiko kuatagana chichi nali nama ya Mayinja ne yagwako oyo bamwe motoka ne bamwachi bana abasajja sendezo musambo azikola sendezo musambo azikola yo bubo yakala bakubegenda yongo ina sende sendezo musambo bajozi banyo banyala kalse bakukija ne bakuteka
kasaba kujja mu kifo ne bakutwala mu kirano ogenda bagenda kuniyamu batandika ku mutwe ne bakuniya mu kamwa kakati atogenda kulaba nga ajogo na ajogo kati atandise kuteekako nyuma omukombe munyuma nga avukuniya gana gana omulundi kumba kuba omulundi kumba kuba amalemu bakupejogo liba amalemu ate ekirungi ekiriwo naye bajoze bangi nnyo zinabalayize mu government bangi nnyo nenga bonna bakaba mu bwomu oyo toyina watanye deko taina kwatani deko mulinzo ankubuli nze mfanana nga Museveni Museveni ekyamu wangu zo olutalo yali mu government yaina mu abantu bangi abali wa mukolera ojobuze naduli nako munna duli bamu kwatani bamutwale bo nipo obuta basajja buya bakwatanga atya kubanga yakwata naduli yakwata ku makumbi andi naduli niya batanga atya atini badde naduli naduli yali anogeddagala munsiko ngai musawo ekinansi era naduli bamusasula bubi naduli bamusasula naduli yeyabaddamu yeyabaddamu yakkiriza naye nsi wange nolinyeyo nolinye wange owe ndikolera mukozi naduli alabika yakkiriza sinza kubeera mu gavument muli mujozo n'omuko alowooza mbu nfe nkoleki mulemeddeko omuko mulemeddeko mulemeddeko n'obujozi n'ogenda ngaani yakubaana obota akwata naduli kakati bamubuulya bote ndi omusajja omukuba amaanyi abali mbuyekera tumukutte obota asindika ziyusi zigende zinone naduli kozi naduli bamugyeyo dda ne motoka za yusi endala eza gavumenti ati yes abayekera bamututte dda Museveni ganyina abasajja bali bamukulira nidduno naffe tubayina ono omwana baaniyeddeko bayitirivu nnyo baaniyeddeko enagisi bangi nnyo abatamwagala abantu ba bulijjo bajuzi n'abaniyako n'abanyalako is the most hated man in Uganda's history omulinzi ono mukoddemi wa Museveni is the most hated man in taina kwataniyeddeko naye kyobalaba naffe tubeerawo akantu mutukubiri omusajja gwamujumiriddeko oba akutte akutte naye ajoze nsi ajunyeddeko nga sezaalawe tamunyega ne mu magye yali ayingiddemu ne bamufuumuulamu amagye goyo alimu ogatta anti yali agenze sabi ategeeye ebyo n'aleeta bino ebyegendi nti abayekera aba DF baakubye bajjewo muhanga lyejogolye nzanzite ne muguru tetulisuula wamu n'emizibu gyaffe tegiri ebuuza emyaka kumi ng'obujamuja muno nti omuwafu wa zaafe era akomewo nsokole yakomyewo nga sinnafa ne mukwata akatambi kale kwasiba gavumenti endala bwali bakyali mulamu bali muyoola bali mufata bali mutoolawo bali mukwatawo bali mulyawo bali muyoolawo bali muyanga capati ejogoli lyonna lyazaatuniyako nga famire yange nerimugwa mu mutwe ku nsi tekuli muntu asobola kundikonsayiringa naye naduli bwawona okumutta olwo obota atumiyo abalala tibamusangayo baga nti bamututte obota teyabuuza waki bamututte ate nga naakolaki gavumenti yali etabuse ngono ensi yonna bwetamwagala ani gwataniyeddeeko yogera oyo gwataniyeddeeko gwatalina musoga n'oguma kyabazinga omwana n'ajogeresiyonna naajiniyako naajinyalako naajiniyakoagala bwe batyo ate kati lwaki baamukola ebyo byonna anti ono yagoba naduli naduli yalwanira kadaga 3 times yes ono n'agenda n'abatuuza akatambi nkayina nonkabirwa aliyita mu ttaka ate akatambi size kayina nze kakati naye gavumenti lwerituuka wa buganda oyo kinyenya mutwe ogwanga nondegonde samanya mulinya yani oyo omulo kiwanda muliro kiwanda malusu kiwanda muliro kiwanda muliro bakakozesa nako kekajja kugunda nalyokakagoba nakagoba nanyini nsi okubeera omuka obulamu bwe bwonna yakagoba nakagoba n'olusi lwako nkasanga mu kkubo kambadde obusutisuti ono yamugoba yakuba naduli ne bamugjawo agenze wayiga singa bakakubirayo semwakuba ekiwanda kwamanyiko singa bakakuba yiga bamusibe mukomera nze namweyimirira kazunzayoolufekiwanda kazunzayoolufe singa mwakakubira mbuyiga yiga omwana wayiga yogedde ne Museveni nze ewaffe muleta ewaffe bayinza okuleta yamabugo ewaffe nga manyebunye emyaka gino gyonna ng'omukaniyako wabanga watwala amabugo ewaffe mpulirangayo ku meseji nti evudde kwekerewasi oba musiita usoobawa babakubanga amayinja tebayinza kulinnyayo mwagala mufu
umwana niyo umurenza niende mu muko najoga family ya fabana ne batashoma mweza bakachi nyo kuweleza yo kimanyi ntibanyizo kuweleza to bako bokutenda tebayinza nti omusajja abade tere ko tere waka bvudde mu okera wasu ko okera wasu ko state house tebali yo bawogeranga yo ne baba bira emigo mwagala mufu oba government eri baye mwagala mufu obayi baye yavwa ya mukoze je kuleta yo mukoze je kuleta ene libate yagenda dda eri mu omuko yee omukoneda eri mu omukoneda kakati kulutamaleka nkuzeeke mabega katono nnyo aliye ni skin una naye amuwaga bano be bamuwaga nti ajja kujja kubebo biwayini boba babbi bakimanyi ti babba Museveni boba kagoluminga nako kali yao akarukedde embozo akakwako kwako kwapokedde bobi wayini ekyamukoro ekyamuleta bano busiru bwabwe bamugana okuyimba awo wavu obuzimu yes nibategeera nti besi ngati bamugana kola business ize abantu wanga tukatuwagire mu nafu nimeje mu kusasira nimeje tena kabino ke ayineki uri omwana yali mugezi nyo yaina structure people power taina kirala mayinja ngakola yongane eh era kati nzo kusanga nga mayinja sente bazi musashulide eh ezo kuyimba babeko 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 chovala nabachawo nyu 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 kakati bobo zibagala mbere mwafu nya yena ababaza ona wose koko na ya yafu wate ngende wafe nku mebyo bobo wine yena mwabade musoma kuri chimana tenga nzendi wafe nku mebyo eh ndi muri sozi nku makaba sana asa ni roda no munzu yo nikaru bindize abanya abanyeza amanya abanyeza nyu nakwata sente zange nakola kunsi mukaburi ne mugulu tulizira ku side zanja Bobi Wine yali mugezi n'ababala. Buja babala n'abadduka. Anti ekyuma kyabwe ekimu nkugambe nti Bobi Wine ekyamukolo bikyali kimu. Kankubuulire. Kotemuli nja kakubanka malewo. Njamukuba mumalewo lwaki tebalina magezi. Abampolomotika tebalina magezi. Bali basooka ne basala amagezi. Nga buli muyimbi yenna akomako erevu. Yes, nekitegeera. Yeyongerayo. Yeyongerayo kubanga yabateekanga mu ssente naye akomako erevu. Eh? Yes. Neti yeyongerayo. Nembategeera tubula bamba kubene nzimba kubidde emyaka ngaga. Abiri. Ate tebasobola kunkwatako. Eh? Bafa! Omuntu yekukutta famire nekugimalawo. But this one is the tap sent to. Tedi agenda kulekana mwandu omuto. Chichi? Nali mulesa na mwandu omuto. Mbaje wakalugire chiwanu kandi company advocacy akolecho kono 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 kono. Bali bagalo kuri chiwandi kochi. Mbo anti baina ko data. Okolecho andi continue ba wadite. Eh ah ah. Mbo byenjogera bichamu. Ngomuko mugezi ngakwe. Ngizo ku kolecho andi kombe echo. Bali nonze wofu yewe yali gude bali sanze wogalu bi wachitwa kirizo ogendo kolechi wandiko omugwikirizeo tebampa million 5 ne mogenda bali bampise chankwanze tebampita akakombo advisor leo de munga babise ninjambala sikuli akonga ndi chankwanze kome bafu 5 kubisago nalimba tirayo ninjo kono mulinzono mujirimu dale jokeri mu 7 yategere ndio msejo no munyivu lwachi kubanga mulinza nemede ko yeyaze misango je kano katta abantu akakavuka katabantu kakaino muyinzi bamwita mulanda omusajja kanemero kesingo kwe unyamukuru tamale je myaka 10 je mumazenga mulwa twabadde twabadde anti ambali yakufa mbajja ku atenna mukuteruno namukuteruno tayina kubaya tuziza basawo bonna mirundi will be given money mirundi nganje muwema nemfukamene nokuvuka kono rufwe I'm going to make a hospital ngo chikolawa ngo msiyazi omusiyazi akolesa meluli abana abalenzi bagenda kasa we are seeing the tail end bagenda kuduka Zimbabwe kubanka kati entani kaji watandika wali mukakamuko ni ate jo komyo ogenda anti banere banja kuwaliza ebintu byangu obusungu ne when I wake up
nenda bomusaje innocent nga nerega lyenga yata abantu be yakola senteze yo ina magezi mutwe abinya munze abinya munze abaganda bakuga ntinzi kwe kwate kundi engu enzi rwache nerega munyo rwache akaseje kanu kanzunza ko lutwe kabaka kubeba kati bamubene bamute kabambaduke nganishizala wachali musajja kabiza amaziga yes choche kitu watu daba ndu 18 bazani yako bazani yako tufujinge e front nganishizala wachali nebali olukumu olunana nabo bakambwe nyoka gwe anti yekadaga kiriza ne bamuniyamu kubanga kadaga chafa kiriza ne bamuniyamu mulwadde babamu wasente nsinza basa basente ye yakiriza wali wayo kabaita tsimanye kati yabula kano night yaliyo malimba mbwa manyi ne muno nyamu benyondo mutwe nabo ne na duli ne na kiriza ne ne bamuniyamu ne ne bamuniyamu anti ye museveni alibwati bana abana be babikola si yabikola kati museveni akuita na akunyonyola ngo musajja omukuru ni manyi na zakata akasinze na bikoze muna ina duli sinze na bikoze bano bana nidda akwate mukodo mu wacha abana abakola kabakanda mu tumukwa tatu ni akatu nyala ko Atenzi yanjo ganyo miaka 14 muungo bi nadira mkwano kwa Donald mu new vision namba ze if this man was work said must go to new vision kera gwani gwani watu wala hiyo kaswera mazi new vision media center nyiro ninjo kona kwa benyo ndaka kwa kano kwa chizunzo lufu chizunzo lufu kubaga katta abantu ka chizunzo lufu ako katta abantu ngakai no musaje bamuitamulani Nenka kuata, nenka likodi. Kukudu mwivyo, mkuchoko. Jakemu kasajagwa nekitawaba, beba muti. Eno final battle. Banzite balave. Wali wamu zanyomuru unja tuka kugondi kupenati yeri yangatacha kwa atibu wako. Kuziku, nunu mkachi kese kanziti. Hala babu fakisilewe babu uchabu. Badu kanku yungu. Sese alawa mweri kuputa duke. Duke. Gishibuka chonde chitu ndumuka mdilu. Ipira. Kijuko n'ali mufumo kwe munyuma mugozi ababa kulinga olutamale obudde bwebu obudde bwebu obwo tweyanziza nyo tweyanzige tujja kudda wano miaka 10 tujja kudda wano tuwo bubaka agenda kudda agenda kudda yodim munga nafadda gojo okufa tujja kudda ne aba abana bayina okubera n'abaana nze ne munyumuzadde nti gwe bazukulubo abona tabantu atta abantu marwali bagenda kubera ki Hembi sayuruzi. Aba wala barifumbi duwa kei walala. Kwanu kwa chunyenya mutwe. Jekawa sabari jieyo mkazi. Baka teko ka. Malaika zikiri za agendo kuji. Ntwe. Ntwe yako. Baka nunyeza wabwe. Nikita wene wako bajamuta. Ba familia onegwewe. Omanye baka wakata. Nakajone mudamu wako ni kwa mjwa state house. I wanted to treat the whole country. Nili. Wiyagamba Museveni. Koza ze. Akula agobiru kwa kababate. Noyo mwana kwa mpewa mwte na haba anabe. Revolution negenda kubira wano kubiyo kutaba. Ntua niko bata tianga mwoto. Buli mwtia nako bati demu dualio. Akalenza ako. Amalenzibu. Noyo mwala. Beba funanyizo. Gwendo kulaba revolution iwa. Gwendo kulaba waduka. Bikaduka. Bikaduka na mwala oya duke. Nakano. Kano unu. Akata sora kulaba ili amaluari. Weni atake hospital ili odokuri yangu. Bakomyewonge tokuri ntimbiono ekitambo eche olwagenere mubasa jebu yimu mirundi mani ngezange goba dozi twani ntunwe ningam ne yono bamuwana yeso maji edo namusimbe ekitambo namusimbe nono mono nono chinyenya mutwe ne musimbe ekitambo chedo baje kubata ekitambo hayi abanyankole abatabala banga kuche baita kitambo ekitambo ngatabale sente wafu sizale wazimbe Uyo mulenzi alika ekitambo kijja kukwata n'abaana be n'abazzukulu. Kunneregamu. Kummanya bunyaga sinigi. Abantu be abantu. Abaana 15 babatira buyindi abawala. Oga ne bazitunda. Babe basangako abasajja 10 abanywedde enjaka. Yes. Ne baliko abatwala musa. Nze nabikola. A UN report. Kunneregamu. Kunneregamu gwe. Kunneregamu. Nze nabikukolera. Tuleka kunneregamu. Taina kyajja kunkola. Kale. Paka nge jogolere mudumu. Ate nemfuna omusinguzi. Nemfuna omusinguzi. Nze nina omusinguzi. Ochakala buchakazi. Ochakala buchakazi. Kasa mukozi bannange. Bwe nawulira eddoboozi lya mukozi nga lirangirira. Ayi brother. Brother, my brother. Nemanya.
nga Lazaro. Lazaro bwe yawulira eddoboozi lya Yesu nga limugamba va mu kabuli otambule nange bwe nawulira nga mukoza ngamba bannange muganda wange va ku jirikiti kwe basuula embwa tolimbwa wali ku jirikiti ng'otunudde va ku gabeji hip toli gabeji hip yangobera omwogezi wange mu lijoni namba uyo mwana ndi mugamba so ina kyo mugamba mwana mugambi so ina kyo mugamba ye Museveni yambali winga nga ndi mbwe yafudde umwana nagenda kule yakusango chali mwaka sasa nala mwe hey ragamba hey kimbia kimbia vwayo ku jirikiti bo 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 yagenda kulaba ngo kyatambula mwana Museveni ye yafiru ye ba mulimba mbunagwam nagwam aje is there a person who has the religious following politics is politics is numbers numbers omukwabini na nebwa kulaba bloggers abina Museveni ayina ayina following ye yange tekisoboka abamwogera bishine be yateekawo kakati ono mwana yayina ebizibu ye nga bimanyi mimanyi abana ba Uganda 15 babatidde bweru e India nalooza mbo chokoni amo chokoni achokoni amo chokoni amo obutambi bonna mbo yina Waganda. This man must go to New Venezuela amazi nswera nzi this man nze abadde spokesman wa president emyaka 14 Museveni nango bango omupiwe coach era Samsung nkyamwagazaki what do I expect from China chomwagaza Museveni nkyamwagaza ana yekinyini akadi ate ku oli kubanga kyeyansa sula kyecho ntumuko yamulimba naloza njagenda sigenda ga emyaka 10 atinga wo ate kyagenze yo kyagenze yes kati tulinda kirala nze omukazi yenna kasaba mulongoso olubuto leba bakali form bwazukwa nalaba omwana bebi mukatanda wuzi tezidda mu muluma olwala bamuhozi wuzi tigenda kuda mukunuma ndiye n'amabanja kati manyi bwe bankwata abaana bange balina gwe bakubira esimu najja n'asasula anko dadi bamukutti najja lupembe n'alagira lupembe naye omwana we motokono yakyayina obuzibu muhozi yetaaga mukwatemu aliwa ona akuvuga omwana atayagala ogende kole program mwe tukabaje tulada mugozi naye chikomyawe ekyo nje chikubanchite nje chikubentu enjasi nabasaba driver mulane bagana ngenda musaba wa maji lwaki bakulemeza ako wabwe nketa oba mbega nketa naye lwabogo yajewo na mfuta kalita aga ana ana nako banna cho record gizo nazi ya kuba mtu mbala ko mulenzo yo abantu bazani yako kubaka tukenda kutulanga kuli Buli naku 10 nyanga tutula mbalagwe fenaba niere dwako lwabogo mbalago bubiwe buli omale to bujulizibwe lwacho omusajja zatu niyako ngasezala bwe tamunyega ana fenana tuta musebere fenata natusiba tajja kubasoba munaji fetu ino kukiza mukodomi watu niyemu atunyalemu yesu musajja mukuru yamu 7 yali sanyuse nyonga mwana we manga asanyuka gwe bakuba amaguru ntukunanga mukoya yaze misango yi ayina jini ya munze ayina kujini yamu kasigale nenagisiye enagise muri mu pampa enagisiye misango je yesigala mu pampa tayina kwa jajini yako tayinza jini yako recording is where ziri alizevu majabuja ali ntegula alisa sura se ibintu byanga byo nabi ayo nonyi ze siri ogera kona yekunsi mukaburi ne muguru nemizimu yafatijiri yebuza bwali ingire gulunga nze musose munga mfuluma enja kumanya ndi muliro tatso teri muntu atabantu Nifinyenya mutwe na ina jamugulu. Chinyenya mutwe. Bo mulengero ufuruma. Chinyenya mutwe tukubaka ni akumulia ko gwe gwe. Tomukiza ku. Nibaka Neda Saint Peter. Chinyenya mutwe weri. Chinyenya mutwe. Chinyenya mutwe. Chinyenya mutwe ina kudukanga tibanna muwasa agende yeje bamwitaga. Jaba umulira. Bawoleza wanu. Muserena. Ku Zoom. Recording is amazing nanzi ina. Ngenda kuzikuba. Guno mwaka baje kuyingira tanga. Kali. Rijoko ni nyu. Zoom zoom neba ne. Kenda dikubali malaria tweyanza nyo tweyanza